Inside Story Uganda, real source of political updates. Nabaletedde akatabo kano nga mbalaga Bujengo alone. Why do they want from Bujengo? We call it situation evaluation. Situation evaluation, you evaluate a situation. And you study the enemy. What does the enemy want to get from you? Kakati Bugembe, ukubole yava mu state house tadangayo. Yagenda ku mukono gwa Muhoozi. Muhoozi Muhoozi talina activities akola. Bamukuba. But let us assume bwe bagoba nga Bujengo tagenda yo yekayanja ne Ssenyonga bagendayo. Bonna bafiira. Kwa Museveni bano yali amaze okubajja mu Bwesige. Bayina artificial miracle. Banatwala pasta Bujengo handsome man. Ekyo tujja kudda kwa. Kakati youth abaana bato bayiga bano. Ensibe etunuulidde. Ate babalokole beesimye singa kati bateeka udda batabani baabwe. Yes. Tuyina bwe tukola propaganda tukola bwetuti. Why is it that the Pope is an old man? Johnny Boy yajawa atanu mukaga yavaako ekinana mu etaano n'abalemerako. Kati Kereziya netegeera nti no asobola otulemerako. Ono omukadde ne bimulema lizinga n'adduka. Netufunako emeritus. Yakola ebyafaayo n'atuuka n'amateeka because the word was used to an old Pope. Lizinga ateekawo n'amateeka amalaawo ery'ekumi awo n'ekumi baleeta ki? Balita Papa omukadde. One, ensi yali amanyidde Papa omukadde. Ekyokubiri afe mangu. Omaladdewo. Netufuna ne atono omujamani balite bamutta. Teyalajana. Nga bagala mutta. Waliwo kaline nali Omumerika bamuyita Machunkusi. Yabba Kereziya n'agimalako n'addukira mu Amerika. Yali mufere. Kati ali Machunkusi nga tabba ne babba. Babba yabba Kereziya ya Kereziya. Banka ya Kereziya bali basi. Ne bagala okutta ono omujamani. Uli bamutta. Bamafia nebabaleetera ono abafaanana naye akola ebyo yagamba twagendayo ne batugamba ti asula mwaka akayumba nagamba abatakisi abasimbawo babajjawo nagamba bakomewo ayagala nyo abatayagala bantu yategeera bebaleete mwemuli abagenda okumwasa bano banaku nagenda nalinnya ennyonyi y'abasaabaze ya South Korea bana batategeera nti ati abali bamafiya bana abasaabaze yabasanga n'agatta n'abagole be yasangamu bana abaawano bamala simanyi kusoma konfirimansiyo ne bakozesa mu bikolwa bya sapule ne bakozesa bali yabagattirawo kakati oba papa yagattira gwani gwe gwe Uganda. Museveni amaze okuyingira mu nsonga. Sulemani yawasa abakazi 6 ng'ayogera ne Katonda gw'omuwa mujjawa Gomu wa mujjawa. Sulemani yayogeranga na Katonda yalina 6. Kati gomu wa mujjawa. Tubuli omujja wa mujja. Yalina 6 nka Katonda. Babulidde abali ku ABS TV. Oli yalina 6 gomu wa mujjawa. Gomu wa mujjawa gwe. Awakanya Sulemani yayogeranga ne Katonda. Kukicho kugwe ne Sulemani tulondekana. Bwatayogeranga na Katonda. Ne Sulemani yayogeranga ne Katonda. Ne bamuwa abantu. Nga Sulemani yalina 6. Ate bonna Katonda n'abazaaza. Ng'ayogera naye lwe yabba ow'omuserikale bwe yamugamba ti mu nsi yo mulimu omusajja ayina ente nnyingi naye yabbye ente y'omusajja nti mumbulire muzanyo nti gwe wennyini ekala okuba omukazi wa muserikale. Sulemani yalina abakazi 6 ng'ayogera ne Katonda ng'omumemengerwako tusome bwino omu wa mujjawa nti ku Adamu Adamu era bamukolera omu yali nga bwe yali agadde addition yali ku temazike yayina kakati ne bakola buffet ng'eriko matooke wokka oyinza okuddayo ate oli ekirala buffet kitegeeza bingi kati ffe tuli mu buffet tulinga Sulemani ali mu buffet muleke kutwepankirako oba toyina ssente n'omugongo guwummuze mwami Bugingo ensonga ziwulidde bulungi nnyo pastor ajja kuba ali safe kakati nti Bugingo church is intact kakati n'obuuza nti looya kintikano omanya akasajja ako nti baali empuuta nga kitawako mwavu ne katakula okutwa emmese n'ekuluma nange kali kaneerezeemu ne kawabira ne kaba kati ako kasooka kalaba mu musango useless ekisooka kiba kigenda okuzikiza kiva mu binkazamba bitalina nso kati ako kasooka kalaba akabuubu kayigino abagezi balikebwa omusango baguvuddemu kazaako okalaba
sika na member kale wali bali bakaguze ne kaka leto sema nisi kasajja gwe leto sema kate emisinde n'entwe yako nekagamba emmese yakuluma gwe mukatanda emmese yakuluma kwatwa ngochali muto ngolidde emputa ne weta kulanga tewali sabuni ewamu kawabira ne kitayi wako kazunga busumzi kati kitayi wako yakakolemera sagani naluswa bamukuba nakulimira mukabujingo nalwala ekikulukuto kati akonako kawabira kitayi wako nako kalifa kabungira mu koti naluswa yakolimira omwana kalifa kafumu koti mutuna nakabetwe najasa kaloge kaliko ddogo kalinga bano bennaloga mwina buli kantu konna ne mutta abantu sente mekaze mwagala wajja obunye olumu oyina amahoteli yabere oyina ne bulugo oyina kutegula ate bwakunze tabulimbunyi bwali gisasudde kakati nkugamba kitabo kyekyo mwami Tamale kitabo kino nakiwandiika how mafia use sex scandals bamafia bayingira mu makaago si bujingo si yasoose kane kino ekitabo nakyewandiika ddi nakiwandiika Tuesday 21st May 2019 after my talk show on NBS TV with Kazibwe Bashir. Yes. Kakati 2019 je myaka omusajja eyampereza omusajja eyampereza kundi eyampereza Christmas bamuyita bazira baki kakati bazira baki nali simanyi kyeritegeeza tiwa batya batono basira baki yoza wekisolo I didn't know basira baki until but nali basira baki erinnya lye baleeta ku bulamuzi ngasulisa jeno ekikazi nekivayo nekiga nti yali agala kikwata kukikuwaana era ku panoti bambuuza kirala kyonna obulamuzi temabumumu kati ate babumuwadde baagala kifo kya solisa jeno kubba ekikazi kyabula naye nze n'obinkola nkulu bamafiya bayingira mu bisenge byaffe mu ngeri yaabwe nakugamba basooka bagiri bati Bukenya oyo Bukenya bamufuula omusiru ng'akiisinga bakazi kati emyuma gyagwawo n'olulimi akyakiisinga simanyi bali bamufuula musiru nenga bwawunyawunya naye onagenda wawunyawunya mu bubiina bw'abakazi nga dduka n'omulangira ku katimba ye nga temukuba agenda wunyawunyawunya ono katimba avaako mabega alaba akabina akali mu supu budduka bonna bukubira bubiina babeera mu misinde gyakuyamba kusoloza kasente kajjanja abantu poliyo kansa bakugenda ejamani agenda wa Museveni zebakuŋŋanyiza ziriwo kugenda nga bawunyawunya mu bubiina bw'abakazi obubiina bw'abakazi ate abakazi babyagala waliwo omukazi gwe bakwatira ku mbaga n'agamba omusajja nti osulawa mbadde maze omwaka mulamba sirabanga ku musajja kakati tugende tutegeraganira eddala ako gemulaba agadduka agakazi aganene ago tegalaba basajja kati ono nadduka ne munne kabusenga batunda ebintu bye kati munne yadduse bamukoze oditi mu New Vision sisonga bwamulugala yankuba nekkulubya nogende margin of Kamira emmandu ekubwa kakati mbadde njagala basera baki bamafiya afuna kukyokulabirako tulabe bamafiya ng'egye bakozesaamu enkola eyo kuba nzijukira besigye ne bamubonyaabonyaako ono kasujja munene nnyo naye njagala kasujja ebizibu byafuna nkusomere ebya asidi kakati enkugamba bannange kakati kamusomere wana abapakistan. Another interesting thing is that ono kasujja gwe nali mpandiikako mujjukira nti kasujja bamuteekako omukazi nti nandawula kyekyamugoya mu commission Matembe nga kampuni ziri bbiri Matembe alina kampuni ye n'omulamuzi n'abalala nga gyalwanirira ne bagobako kasujja era nkugamba. Another interesting thing is that boss Nandawula and her denied the allegations. Kasujja yafa Nandawula no wakakokolo babula olwakuba kasujja n'ava mu electoral commission. Obusajja temuvuddemu abantu empapula za Uganda zakolebirwa used as mercenaries bwankuba emyezi 6 ninkweta ku kulubyo ku mukolo tewaba nfuuta lifuti neyegula nga kulubyo yingirira obaka busenga nekubuko gyenda wasa negyendafumbirwa mbu mulalu bayise nyina nakalema abalagidde kale
ejo kwanja kuliba malamu mujja kutegula ate bwe mfa kukijja kuba complicated jakwa kizibu nnyo bajja kutegula si reconciliation kutegula kutegula okutegeragana kwaggwawo dda emyaka 8 tugenda mu 9 gwa nsobi kuno kutegula ekyokolera mutubone wakakijinja ddi mujjamu eryamujjisanga ku purogulamu zange kakati nkugamba nti nandawula byali bya bulimba kakati nembagamba nekyokubiri another example of the mafia ingredient sex scandals involve the Pakistani citizens who are accused of ganga raping a girl ochabajokera abali omukaga Pakistan bali bafunye deal kampuni yabwe etonde motoka mu defense kakati bannabwe ne babaga nti mubatekeko ekyokukwata omukazi deal omukaga yes kakati nkugamba nti bamafia nga Museveni bamwetoro well accused of ganga raping a girl all of the bogus women activists groups and any gigos quickly picked up the matter. Out of pressure, the innocent Pakistanis were arrested and charged with ganga raping. The scavengers, women activists and NGOs, and a bunch of mercenaries, masquerading as journalists, joined the fray. As usual, I stood up and defended the innocent Pakistanis. The real facts were as follows. Our Pakistan tibakwata kumukazi. Era babata. Abane baloza nti babakwadde sente. Waliwo ekikazi nababa mukikubenga kize wano uliye kweke mu lijacha bamutayimbwa mulabo kutwala ekiro. Ewange zikimeyo muzireteyo nikweke mabika ulije mutayimbwa kwaso mutwe nzisinza pinko lebi enyondo yebera okumpi tayari newange mudiro buli bwentulawo eberawo ziriwo nga mukaaga nene gyotambula nayo nkugamba the Pakistanis were workers of a company that deals in cow imports. Number 2, the company had clinched the deal to supply vehicles to government departments. Number 3, the mafia raised its ugly head because it had lost the deal. And of course, government could not proceed to associate with the company with such a tainted image. Eventually, the company lost the deal. Yebujingo. Tibamulemeddeko taddangayo kukola mulimu mulala muki n'ekizimbe kye yasabira baga nti kyatonye naye ye Kayanja ne Ssenyonga engalabi zaabwe zo zaali zizzeemu okulabikako mu state house gye baasabanga ssente ne babulakamiringa president nabo tebalinyangayo alla yabappa nabo tebaliyo Yesu nga yazaaliddwa tasobola genda omwana tebamutwalako wa Kayanja oba wa Ssenyonga nedda seba bamuleeta wano naye wa Kayanja ne wa Ssenyonga waliyo fitina fake miracles tebasobola Ssenyonga talina ate ye n'abayigiriza 10 tebasobola okunya wa Ssenyonga bayitawo okutwe bawunyirwa sitaani toyinza kubeera munaddiini ng'olina ettimu olina fitina kumana. As is the case with other examples I enumerated above, the scavengers tried to get vehicles and money from the management of the company, but the move was rejected. Baba kuba baba jekoji mbwe mmotoka omulimba kukole mbwe baveko aka wamawulire buno ubunya obwavu tuwe mmotoka otegerea nti wamawulire tuwe mmotoka tukuveeko notegerea nti ono wa CBS omanyi balina buche bawunye ono wa CBS beba bunye nnyo ono wa CBS ono wa radio ya Kabaka olaba bakugamba mbumaye kakatikiro ataddewo gavumenti agigambye ekolakane bulungi n'abakozi ngondo simanyi of Uganda mwamwavuwaza ne muganda n'omujjanjaba yogera kituufu tewali abaanukula omuvuko bamwitangani yali wa sports yavuwali edda ne bamumma n'ekikumi ne bamufera mutulina ndagaano naffe nga badde ayogera avaayo alina kyayinza okulungamya eggwanga otya tulina kyoyinza kulungamya ggwanga owa eyakubye mukazi we n'amumenya omukono n'amugyamu eriiso ayinza okubeera mukoddomi wange nga ze namenye mwanyina engalo wamenye engalo yajjamu liiso ati nkugamba a bogus women activist group took over the girl and raised £400,000, but shamelessly abandoned the girl
who had already acquired HIV and gonorrhea. If I may ask, where did this girl go? ebikazi bino baali bakulemberwa omukazi gwe bamuyita ovongi bakunganya mu bantu abebweru kuyamba $40,000 akawala kaali kalwadde enziku ne HIV kubanga kaali ka homo bakakozesanga bya homo nga konna kavunze ne kawayiriza bapakistan agakazi agabyako kebakozesa. Yes, omuwala yalagawa. You know where the girl is? Vije musa mwegendereze mafia bayinza butayiza mu mama. Who can trace our whereabouts? The mafia got what they wanted and left. The Pakistanis were later released. They were innocent, and so was Aziz Kasujja. We should also remember another case involving a junior officer of the High Court in Uganda. Facts are that the younger man hailed from the same area as the then Chief Justice Benjamin Odoki. He was poised for promotion. He was, however, accused of rape by one of the cooks who supplied food to court employees. The young man pleaded innocent. To make matters worse, the woman further claimed that she was pregnant. Therefore, the matter would be settled by conducting a DNA test on the baby after delivery. Chibali bakoze kasolo. Bamutya n'omuntu bamukwate. Nakalima nafosifyinga documents za finance. Bagala kutunda ttaka ly'Essangobbe. Minister wange nagambye gundi. Nagambye president yasindise abantu okulaba ono omwami akola eddagala lya kansa. Wane Kasubi. Balabe n'edizize. Kati oyo. Tebamukole bya Covidex go bamukola kufuna negative publicity. Covidex ya bagenda kuteeka ogwanga leero ng'ogwanga bwe bamutera wekkazi liri ne balipira mukyali jukira ogwanga yafuna ebizibu mujukira ekkazi ery'eddagala erina omutwe ogulinga ogwemba omusawo muliraba mulijjukira kati n'oyo omwana ekintu kye kyakoze kati Museveni yasindiseeyo abantu kuba Museveni is looking into herbs bano bagundi ba Dr. Kayonza these are people bakuwa abantu n'obakola ki era nabadde njogera gundi oyo yakutumidde Dr. Kayonza yakutumidde ate obulago tesiya bujanjaba Winnie Kiza yawangudde PhD naye Winnie Kiza bwe nadde njogera naye namugambi nti todda mu politics. Uganda does not have diplomats because we don't have many people with PhDs. Dr. Masakazi Masazi Uganda oyo tiyasoma ki Uganda Dr. Masakazi Masazi PhD ze bagala siza Uganda French language ne gundi ndafo tuleta go Uganda aworo mwe watu Dr. Masakazi Masazi wastage of time. Why do you study which somebody can do when he never went to school? Yakawandi ko utababomeka basi nula bakawere bani taina yo naka okogera olukanda omumbuga simanya rukoma nata wetu ebyo sibi amawulire ate abana bato babikopa toyinza kugamba a bulletin of news nga bakwadde dakika 15 to read international news, local news, and sports not the movie. Sebufu bwango, no. You are not. That is a poem. You are not reading news. Abusamauli. Nemwana ngabana batoba bikopa. Abusipasuli ba mauli. That is the categorization of news, and it seizes. Professional esebikola. Hey, tuvola banga gundi Salongo John. Yafuata China Impact. Omusajja yabamatuse kulole wagulu. Bambi ne yetikula bwansi nafa obikabirango ebirango must be ready in sombre mood sikatemba you cannot katemba lives ebirango muntu afuleta ne ati mubakopi taina byasoma ngasimanyo wegonde ngowegi kati goli mu poem. That's not news. News must be read by a serious voice. Sibuli kalobozi. No. These are not news. Akalobozi. Kakati nkugamba. Those who are following kakati olaba omwana w'omukooti yali ava wodoki mufuka nga akola mu high court nakola bulungi bali bagenda mukuza ne bagamba nti yakutte omukazi afumba emmere yamukwatidde mu kooti alina lubuto
bajja mukebera ku DNA kitegeeza alina kulinda emyezi mwenda n'ebyala munana era era okuti ati the innocent man kakati nolaba bano mulimu nga gugenze bamusibye abaawule akawala ne bakabaleetera bonna ne bakendako kozi zebakuba ofiisi yaalo ntagali ono kulu byakuba ofiisi yagundi yaluwalira buliri wali ekikagali bamafiya yabangamba n'entagali batega mutege bamafiya era mafiya bwobeera nabo ntagali oyo bano abaana be bamuleetera omukazi nti yasama yagende wamusajja n'abawaabira nga bebbye biliyoni 7 ku akawunti bwe yabawaabira ne baleeta omukazi mbabazi yagenda n'abatabaganya bw'olaba mbabazi oyo tumwebaze mpisi nampologoma bitambulira wamu. I told you to be prime minister. Yes, God has answered it. Tumwebaze prayers. He wanted to be prime minister. He's going to be katikiro we komera in European jail for 28 years. Oyagaliza kachitawo lutanyoko mwanwanyisa mwe mugenze zencha kankiriho zenchaliwo kankiriho njaliwo kantegeze kubanaffe yatuka buddusikati budduka ate bundaba mudimu kati bwayita mu kibuga uyo ngadda lusumu yafunye omusajja atajja mu kifaananyi kya muzaata bagende bapimeko kabbuli balaba obuwanvu bwe kyembuusa noonajja gejja ne muzaata yagedda bugezi bw'anaamufumbira emmere era mufere kusumu yafuuse muntu muzibu nnyo kati mulala nnyo tategereka bulungi ababadde bamwagala mukkirize yabasaze nga tumaliriza bannayuganda bagamba ki ku nsonga kati kusumu ye kati ndowooza agende nenkola ze naye yalivudde mu mawulire abajja bijja mukka kati sabakwepankirako bwe bakukuba togendayo obujozi buno obubajogesa nga bakava mawulire anti baleke bakube bakoowe kubanga kubuyimiridde ayi ne bamuyita ate kakyagendayo nange yampisi tuli effere ekyemisana nange omukono mulabako nanvuga nanzizayo nekitwabadde naye ajja gejja nane byali mufiga egejja naye bajja mufumbira nze muzaata namulaba mutono muzaata yali musajja mutonomuzaata nze okusooka omulaba nga muzaata ne katongolo wa butoda balina kampuni etwala abalamaze ebweru esimolomani etayine maani yakula mirembe kulya bulungi ali nabaga nti olubuto bulwadde yolaba omuntu alina olubuto buba bulwadde oba olidde ebintu byetalya mubutobasajja balaba alina olubutoekipya alina olubuto hamu alina olubuto bava munna alina olubuto nange sirina olubuto kitegeezaebattle between your body tekakati nze omwana owange omwenge teguyinza mwonoona kubanga ababebi nga muwaka akajiiko akulakuma naye omusiraamu atakulya ku mwenge gwakunywayo nooneka bawulidde kati olususu tulabikanga abato oli musajja muzibu nnyo enkofiira kati genda mu bulenda bagiyita bulenda beauty world bebatukola ku nsusu tubeerako bwe tutyo ezembeera ali ku kanali ekibuya kule salama nange bebanyirizaako sigenda mu jimu tolina gabonabonereyo Sulemani yayina lukaaga omulabako ng'alaga mu jimu yayina swimming pool katonda akwadde akizo zifuule jimu n'amaanyi agakuwadde ezifuule jimu zebofuula jimu fuule jimu obadde bulayi bulungi okuva gye twatandikidde tumaze okitegeera tube twebuuza nti enkyukakyuka zino ezijja mu ssemateeka ennongosereza ani afunamu tamala tugambye si bannabyabufuzi si mwe abalonzi wabula bamafiya bye bafunamu mu nnongosereza balina omuntu wabwe gwe bakukusa okuleeta nga tali popular eyo story ekulaga nti bafeke zinza obupapula you'll see they are inciting Museveni to put you under lockdown kuba luno olupapula bamafia balwagamawuli agafulumidde mufulaza mawuli bamafia balwa 10 billion lubakolere kakati baagala bagambe nti Museveni bazzeeyo lockdown kubanga wabaerawo lockdown bantu mwebaze tebagenda Hege babadde bawereza ku Zoom olwo olupapula baluteekamu 10 billion naye nammwe muyige tukolewo ekibiina ekigatta abasomi b'amawulire olutukubyeko tetulusoma wiiki namba kumanya anti nze mbabuulira
that story is intended to incite Museveni to lock us down. It has been paid for by the mafias who are in. You see, the court is probably. Next time, monitor. Agenda Kuba, alarming figures, registered. Kubanga, Bamteka billion. Yes. Very pocket. Nebu Avati, Busula Munsoko. The Balabanga and Uganda bagenda kubaza kakensa ate munamawulire mukukunavu enyugwanga wano yakola bintu reputation ye mu mawulire yagikuuma bulungi nnyo nawe ekisolo gikuuma okusinzira gy'osinzidde yonna ddala okwebaza n'osirikira omusango gwa ogani nga n'omwana wo bamutta mu malwaliro n'ennyoko neddibwamu olunaku lwa sande ssaawa 9 omukukunavu muddamu ye mutaani wa Nadduli yafudde etambula bulungi sikane oladdako